Bob Wine, Bob Wine effect, Bob Wine effect ebo esuza ebo e, bagaba bakola ki erumya aba NRM bange omutwe ebarumya omutwe naye ate kintu kitono nyo kasita okiraba mu reality. Kati bw'oddayo emabega mu 1981 mpaka 86, olutalo olwamala emyaka etaano, Pulezidenti Museveni bwe ono bwe yali mu nsiko yali alina abaana bato bakadogo, naye kati sisitimu ya NRM ye lwaki yarejule ye yagamba ngu bakadogo baali ba myaka emeka kutandika na myaka 8, 9, 10, myaka 7, 8, 9, 10 kutuuka ku myaka 15, 16, 17, awo bakadogo. Kati olwaleero eyayingira ensi kali kadogo ku myaka 7 oba 8, oba letise eyayingira ensiko alina myaka 10, kadogo ow'emyaka 10 saawa zino alina emyaka 50. Naye kati kadogo ye yayingira ensiko ku myaka 10, abazadde be baaliwa? Kati kirereetinga ng'ekiriwo kati kitegeeza omuzadde ye yali alina byafiirwa, baana, bakazi be, bizinensi, mataka ge. Kati ye yali talina reason emutwala mu nsiko. Otegeera ekyo? Kati kirereetinge nekiriwo kati, kubanga omuntu yeebuuza, tubakuba tear gas ate enkeera ne bakeerayo, ate waliwo bitutute mu kooti, babakwatidde kora ne babatwala mu kooti, naye abalala ne basigala bajja. Kati bw'obasunsulamu abo abantu abali kulaale bali mu myaka emeka? Kubali kulaale bakutte bendera y'eggwanga, bagobera Bobi Wine, bali ku piki batambula ne Bobi Wine, ba myaka emeka? Era ojja kusanga kutandika na myaka 10, kubanga emyaka 10 bavuga boda. Kati myaka 12, 13, 14, 15 bavuga boda. Lwaki? School fees yabula, nayiga kapiki kukavuga bajaji abadde kati asiba ku masiteegi, basiisi ba chapati, bakola mu birombe, myaka kutandika na 8, kubanga obeera eyo tambula mu gardens wa ku situliiti, waliwo omuntu oba omuvubuka oba omusajja wa myaka 30 aguza atunda kasooli mu jaamu, abatunda amenvu baana bato, myaka 8, 10, 12 kutuuka ku myaka 15. Kati n'oyingira abavubuka kutandika na 18 kutuuka ku myaka 30, batalina kye bafiirwa, be batambulira kati nibeetabikamu n'abalina bizinensi ezaafa, emirimu egyafa, batambulira ku Bobi Wine. Kati sisitimu yange ya NRM netalivasinga ekintu ekyo, kubanga wadde NRM yange ne gavumenti mwebuzabuza mukola ki? Eh? Gwe Kadogo eyali mu nsiko saawa zino oweza emyaka 50 bw'oba okyali mulamu, eh? Njagala ombuulire, kubanga naawe olina abaana b'ozadde, obanyumiza ebyakadogo byo. Kizibu owulire, kizibu kugamba ngu nze nava ewaka nenyingira ensiko, banange nibakola bwe bati. Kati bw'otunuulira amatiza generation yaffe n'abatuddiridde n'abaana betuzadde, titugatta, titugatta, kubanga njagala ombuulire, Dokita Kiza Besigye kuyingira ensiko yalina emyaka emeka? Mugisha Muntu, Geno Kahinda Otafiire, wali olina emyaka emeka? Kati nze njogedde abakulukulu, eh? General Tinyefuza, wali olina emyaka emeka? Kati ode kwona agamba ye kati gavumenti ekunyiziza ki, ogibanja ki? Hey. Kati naawe ku myaka 25 eyali Aga Khan Hospital mwokola, gwe yali mu poliisi mu gavumenti yobote yaani gwe yali mu gavumenti agikolera, kiki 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 ekyali kikuyinziza olyoke oge? Kati system ne generation, eh? Kyoba olaba omuntu okuba teargas n'okuba amasasi n'okola ki, eh? Kati oba ofunye eki? Hate, bukyayi, because you are massaging an uprise. Okitegeera ekyo? Omasaginga, eh, oba nkugamba etya, massage kyeki? Massage ayo omuntu kugamba ngu you are massaging something, you are massaging an uprise. Batya lwaki okuba abantu teargas, ate wennyini wookubye teargas pulezidenti waffe General Kaguta Museveni as a candidate ku tiketi ya NRM mu kibiina kya NRM, enkeera wagenda kujja asabe akalulu, kyoga yakutuma. Aha. E, kati okukwatagana ne generation ndala, kkiriza ogaane, ndala batya ne bweba ebintu birala bube bubbi bwakyuka, eh? Cyber crime bweba ebintu okutambula mu business and system, ogulira ebintu otavudde mu nsi gy'olimu n'ogula ebintu ebyo. Naye lwaki olowooza ngu muyina kusigala ku system etali digital, whereby ngu we are in a digital era ate abantu mutali digital? Kubanga kati tunuulira General Moses Ali.